Ate bana mukisabala la 10 be wangulide kavu mukazanyo kakwata cash akabukedde akabadde ejinja banono basabye abantu okujumbira bukedde akola ku nsonga z'omuntu wa bulijjo. Abasomi ba Bukedde bagenze mu kibanzi kya Kazimingi mu kibuga Jinja okweta mu kalu ka Bukedde akakwata cash obukadde 5 bedu. Abantu 10 bawangudde ssente basoose kugula mawulire ga Bukedde n'akadirisa mu bungi bo ne bajirizaawo obukonge bwabwe ssaako n'okuwandiika amannya n'ennamba z'essimu ku mawulire g'akadirisa ne bayuzaako obupapula ne babuteeka mu bokisi okusobola okwetaawo obulungi mu kalulu. Oluvannyuma akalulu kakubiddwa era abantu 5 be basoose okulondebwa ne bayingira mu kyuma kya Bukedde ekimanza ssente ekya cash brower. Bazemu omulundi ogwokubiri okulonda obukonge bw'abawanguzi era abantu abalala 5 ne bawangula nabo ne bayingizibwa mu kyuma okwefunira ku ssente. Bawangudde Jinja kuliko Shamimu Nanwenge ng'ono aguze kopi za Bukedde 20 omuyizi Nicholas Rayman, Alex Mukembo, Yese Eri Kafuko ne Ronaldini. Timu ya Bukedde ekuliddwa amawulire okusaasaanya amawulire mu Vision Group, Joseph Ranga akuyiza abantu abaala okujumbira okugula Bukedde. Kawirawo tutambuze ebintu byokwanga ebyenjawulo nkujubiza bujubiza nti Bukedde wa siringi 10 kujangu oyije owangule oyi osome wetwekulaakulanye nga bannayuganda wamu Bukedde omu mulimu bingi. Ne bannamukisa 7 leero bawangudde dikota za Go TV n'omulala omu neyewangulira TV enene nga bayita mu kazanyo k'ebifuna Bukedde TV. Nibade kusha cha Vision Group isangwa mu ndoso area mu Kampala. Mary Flavia Namulindwa kuweza program yo rimba rock Bukedde TV. Bwabadde akwasa banguzi bana ebirawo byabwe. Nichomba namba wandi kezi kabo ebifunire kabo space. Kuweza kumnana sato sato na yengira mukazanyo bakubuza chikuzo ngo chidamba chikubuze ngo chidamba. Hello abantu ba wangute. Atero kia nabukera omutuze weka we mpengo ne yewangulide TV. Asebebo ni muntu okula Bukedde nga nabalala. Bukedde ku buwanguzi. Era abo wafa mukirinde nkireeta byaddala era byaddala naye mbakubiza babere ku Bukedde tebagivaako ate omukulu kabushenda ate oyo akola ky'amaanyi. Bukedde egaba nkabi kuba waliwo n'akalulu ke balanga kwata kasi. Flavia Namulindwa oyo atumalira ne bwe tufunye wa paalamenti kuba ffe buli kiseera tubeera ku TV. Esege mulabawo kubira ekitundu akolera bulungi nnyo. Donald Kilya ne Prokopio Sirumu bebakusakidde eggulye lino ku Bukedde TV.